njagala twefume utilize kunja ulibirawo wakati wabantu oboli yao na lwachi tubeera nga bwe tubeera mu mbeera zaffe ez'enjawulo. Waliwo abantu ba bika bisatu, waliwo abaavu, waliwo abalina ssente, waliwo n'abagagga. Omulembe gwaffe guno gulimu abalina ssente bangi nga si bagagga, kubanga bagagga batono. Kyokka era amazima si kyankiso, n'abaavu bangi Sheikh abadde wano nga nnyonnyola nti ekyaliyo abantu abafaanana era abali mu mbeera efaanana bw'etyo. Eriyo omuntu nga Katonda bwe yamusaasidde jjo n'afuna ekyemisana, ekyeggulo teyakirabyeko naye teyakomya awo. Olwaleero essuubi ly'ekyemisana talirina. Ku ssaawa zino waliwo abantu abalwazizza omuntu, tebasobola yadde okumutambuza okumutwala mu ddwaliro. Eddwaliro eriringa eriri okumpi batundawo obukerenda bulinga mukaaga, n'omirako bubiri ate ne bakusibula n'oddayo ewaka. Buli lunaku olukya ekikko oba ekinnya ekiri wakati w'abantu abaavu n'abagagga kyongera okugaziwa buli lunaku olukya. Aba basobola okuvaayo eno ne bakkirira, ne bakkiriza okwaŋŋanga ekikko ekyo, ne bakikkamu wansi, ne batandika okuwalampa ku ludda lw'eri. Si bangi, newankubadde ensonga endala nnyingi zisobola okubeerawo, naye ffe tukkiriza nti n'endaba yaffe ey'ebintu mindset ekola kinene nnyo ku ki era lwaki abantu bafaanana nga babafaanana. Mu program manya kyoli, manya omulimu gwo. Tuteeka nnyo amaanyi ku ki kyoli, kubanga ffe tukkiriza nti enkyukakyuka yonna mu bulamu etandikira mu ggwe munda. Bw'ebanga ntono munda ne kungulu ebeera ntono. Twabagamba wano nti mu nsi ebintu ebisinga si bye by'amaanyi nnyo. Ekintu ekisinga obukulu ye muntu okufuna ekirowoozo ekituufu mu biseera ebituufu ate n'akola ekyetaagisa okusobola okuggyayo ekirowoozo ekyo ku nsi kirabike. Twabagamba ku ntandikwa kyali kigambo. Ekigambo ne kisembera awali ye ne kifuuka ye, ebintu byonna byatondebwa mu kyo. Ekigambo oba ekigambo ekyo ekiwandiikiddwa kye tuyita word, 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 word. Ekigambo ekyo kivuunulwa okuva mu Luyudaaya ne kiteekebwa mu Bagereki, mu Lugereki, Bagreeks. Bagreeks bo bakiyita logos. Logos. Logos naligambye mu Lungereza kitegeeza an expressed idea, ekirowoozo ekireeteddwa. Ekitegeeza ekirowoozo ekireeteddwa, an expressed idea, that is the power of an idea. Ekirowoozo ekireeteddwa kikulu kye kitegeeza ekigambo. Kale ekitegeeza nti ku ntandikwa waaliwo ekirowoozo ekyaleetebwa. Ekirowoozo ekyaleetebwa ne kibeera awali ye ne kibeera ye. Ebintu byonna byatondebwa okuyita mu kirowoozo ekyo, an idea. Ne tubagamba nti ensi efugibwa birowoozo. Bino byonna bye tulimu kaakano ebitusumbuwa byali birowoozo by'abantu. Na bino ebigenda mu maaso olwaleero kino mu kye muyita demokrasia, nakyo yali idea yaba Plato, ba Aristotle, baani aba abaatula gye batudde ne babaako ebirowoozo bye balowooza ebya demokrasi. Ebintu bino byonna byonna mu nsi bye tugoberera byali birowoozo by'abantu. Abaatula ne bagamba ekintu kibeere bwe kiti, kikolebwe bwe kiti. Ne kyabbasa gye ntuddeko olwaleero 88:8.
It was an idea. Chali chirowozo. Ekyomuntu n'abantu abatuula. Ne bakamuze ekirowoozo kino. Ne bakiyisa mu kusoomooza kwonna okw'enjawulo. Ne batuusa wano ebyuma. Ne bakola byonna ebyetaagisa okutuusa abasinga lwe baagiraba ng'etongozeddwa. Naye nga kyali kirowoozo. Ekitegeeza amaanyi tegali mu bintu bingi. Amaanyi gali mu birowoozo. Okusala okuva mu eno ku lusozi lw'abatalina n'otandika okukkirira ekiwonvu ekyo. Ekigenda kigaziwa buli olukya. Buli lw'olwawo okusalawo okusala okuva eno otandika okukkirira. Otandika okubonaabonako oyitemuko mu bisiriko ne mu nsiko. Osange kwagasota n'ebintu eby'enjawulo. Ate otandika okuwalampa nga bwe bakusindika bw'oddayo. Bw'oddamu bw'owalampa ku ludda luli olusozi lw'abalina. Kiyina kubeera kirowoozo, an idea. Ngambye nti wabeerawo abaavu. Waliwo abalina ssente n'abagagga. Temubigatta. Osobola okuba ng'olina ssente naye ng'ate toli mugagga. Lwaki? Era enjawulo eriwa. Abatalina sijja kubayita baavu. Abatalina balowooza ku ssente buli olukya. Era ebirowoozo byabwe oba ebirowoozo kati twetwaliremu ffenna. Ebirowoozo byaffe bibeera ku ssente. Yohana Nsimbi ali wano aseka. Ebirowoozo byaffe bibeera ku kunoonya ssente. Era tuba twogera ku ssente. Olunaku lwonna omuntu aba ayogera ku ssente. Kakeeredde buli kintu kyonna kyakola aba alowooza ssente. Ye mwavu. Ate alina ssente, the rich, aba alowooza ku bintu. Takaawo, alinawo wali obuyumba bwe, alinawo akazimbe ke wano, alinawo kano, aba alowooza ku bintu by'alina. Oli aba alowooza ku ssente. Ono alina ssente aba alowooza ku bintu. Kyokka omugagga ye aba alowooza ku birowoozo. Kubanga buli olukya anoonya ekirowoozo ekipya ekigaziya obugagga bwe. Era biki bye boogerako? Omwavu ayogera nnyo ku biki by'atalina by'alina okuba nabyo. Omuntu w'atalina atwalibwa okuba nti mwavu. Sheikh abadde abannyonnyola wano gye yabadde. Ayogera nnyo ku by'atalina. Sirina kino, sirina kino, sirina kino, sirina kino. Kyokka alina ssente aba ayogera ku by'alina. Owange wali naguzewo akataka, owange wali nazimbyewo akazimbe, owange wali nakozewo kino. Aba ayogera ku by'alina. Oyo alina ki? Omugagga buli kiseera anoonya ngeri kijagaziyamu nsimbi ezo z'alina. Ekitegeeza obuvunaanyizibwa bwe. Buli kiseera alowooza kirowoozo ky'ekipya ekisobola okukubisaamu oba ne kizaazaamu mu nsimbi ze ne kizikubisaamu ne zongera okugaziwa. Tamalira budde ku biki by'alina. Kubanga mu Lungereza tugamba nti the greatest enemy to progress is our past success. Omulabe namba emu ateekawo oba kukugira okugenda mu maaso, progress, okugenda ng'okula okugenda mu maaso bwe buwanguzi bwe wafunye jjo. Ojja n'olowooza nti otuuse, ojja n'olowooza nti omazeeyo ensi. Kati n'otandika okuyimbirira ako akatono ke watuuseeko. So kikulu bw'obaako ky'otuukako weebaze Katonda, kirungi. Naye obusi bwe bubeera obusobozi bwo. Obusobozi bwo kyekyo ky'oyisobola okukola naye nga tonnaba kukikola. Kino ky'okoze buba tebukyali busobozi bwo. Ekitegeeza toteekwa kuyimba kino ky'okoze olwaleero. Oteekwa okuba ng'osikirizibwa oba osikibwa ekyo ky'oyagala okuddako okukola. Omuntu atalina, omwavu, akungaanya ssente. Alina ssente ye atereka ssente mu bintu. Omwavu abeera ne ssente ze enkalu era aba ayagala azirabekaawo. Nina akakadde kange kaako. Era ebiseera ebisinga ne mu bbanka tebazitwala.
ziyinza okubula oba ziyinza okutuuka, babeera n'ebirowoozo eby'enjawulo. Sente zange oyinza okuzitwala yaawe, ensi n'ekyukira awo ne sizifuna. Kwe gamba babeera n'ebintu ebirowoozebwa nga bibe. Toseka ssebo. Kaakati ate ono alowooza mu kutereka nsimbi ze mu bintu ebikalu, oyo alina ssente. Oli anoonya kuzaazaamu ebyo by'alina, kabibe ebintu kabibe ki, abikubiseemu bitandika okugaziwa. Ky'ova olaba nti mu nsi abatalina tuba tudduka okugoba ssente, abalina tuba tunoonya okukuŋŋaanya abalina ssente. Era abalina ssente we twogerera kaakano, buli kiseera banoonya kukuŋŋaanya bali abasoose bagoba ngobe, bakeera kudduka, tukeera kudduka, n'ozigoba n'ozigoba ne bukya nga tozikutte, n'oyingira obuliri n'okeera n'enkya n'ozigoba. Kyokka ono azirina anoonya ngeri ki gy'ayongera okuzikuŋŋaanya. Naye ate oli eyayitawo akkiriza nti alina okutondawo obugagga obulala. Ebintu bino bye twogerako ndowooza, just ndowooza era birowoozo, idea. Tewaliwo yakeera bukeezi ku makya kankubulie ne bw'ofuna akabenje ka ssente, manyi kye tuyita oli afunye akabenje ka ssente, nga amaanyi g'obwongo bwe gabadde tegasobola kuwanirira kawumbi oba bukadde bitaano oba kakadde. Laba bw'ajja afuna akabenje n'afuna obukadde bubiri, accident nejje mutomera be pu n'afuna obukadde bubiri. Kaakati olw'okuba bambi amaanyi g'obwongo bwe gasobola kuwanirira 25,000, bw'afuna akabenje k'obukadde bubiri emirembe gimuggwaako, ye kennyini atandika okuzirwanyisa n'okuziggulako olutalo. Era obasanga nga balwanagana mu kkubo, tubayitako nga balwanagana mu kkubo, n'agula wano n'anywa wali n'agulira ono n'akola ebintu bingi okutuusa lwaddayo ku 25,000, n'alyoka abuuza ssebo osiibye otya, ng'obuntu bulamu olwo bukomyewo. Kitegeeza nti yabadde munafu nnyo mu kuwanirira omukisa gwe yasisinkanye. So ebintu bino byonna byonna byetwogerako byekulungirira byetoloolera ku kintu kimu, ekirowoozo kyo n'amaanyi g'ekirowoozo kyo. Bw'obeera n'ekirowoozo ekitono ebivaamu bibeera bitono, bw'obeera n'ekirowoozo ekinene ebivaamu bibeera binene. Njagala ng'otudde awo w'otudde, mu bintu bino byonna bye tusomye eby'enjawulo okuva gye twatandikira mu program Manya Ky'oli, manya omulimu gwo, okutuusa kaakano, tula ansi weefumiitirize, nze ndi ki? Mu butuufu embeera gy'olimu esobola okuba nga ya bwavu, naye ebirowoozo byo bwe bikyuka ne bifuuka eby'abantu abalina ssente, wabeerawo ebintu bingi ebikyuka mu bulamu bwo. Bwe bikyuka ne bifuuka eby'abantu abagagga mu ndowooza, kubanga era n'obugagga obw'oku nsi obw'okungulu busooka munda, anti ekyo ky'oli kungulu kye kifaananyi ky'ekyo ky'oli munda. The state of your life is nothing more than a reflection of the state of your mind. Ekyo ekifaananyi ky'obulamu bwo kungulu kye kituwa ekifaananyi ky'amaanyi g'obwongo bwo munda, kubanga byonna bye tubeera kungulu tusooka kubirowoozaako. Ekitegeeza bw'otolowooza kintu kituufu, bw'otolowooza mu butuufu, bw'otolowooza mu bulambulukufu, ne bw'oba okola ebintu ebifaanana bitya, tosobola kukula. Omuntu okukula okuva mu retail shop agende mu wholesale, ave mu wholesale akolese maduuka, kibeera kirowoozo. Omuntu okuva mu tax etali iye afune iye, it's an idea, kirowoozo, maanyi ga kirowoozo. Abalimi ababadde bukoma nsimbi nga balima emmwanyi ne bakazankaza abalala ne bajja ne bazigula ne bazitwala, basobola busobozi kufuna kirowoozo, kugatta maanyi gaabwe ne bafuna ekyuma ekizisunsulira ewaabwe. Kirowoozo. Ebintu byonna okukyuka mu nsi birowoozo. Bw'oba toyina birowoozo bituufu mu biseera bituufu, si kyangu bulamu kukyuka. Yali musajja mu Germany yagamba nti
there is nothing strong like an idea whose time has come. Teriyo chintu chamanyi munsi muno nga chirowozo ngechisera chacho chituse. Kubango lunaku lwe wasalawo okubera echo choli kakano wakola chonne chitagiso kufana na bwotyo. Olunaku lwe wasalawo nti ogenda kufana na bwotyo. Era ofana na bwotyo kubanga wasalawo nofuna ekirowoozo ekyo nokkiriza era ky'obadde ogoberera. Newankubadde bangi bakulaba otambula tebamanyi wajova wawo olina wajolaga naye muggwe munda waliwo ky'olengera ekyo ky'olengera kye kizze kikuvuga okufaanana nga bw'ofaanana. Ffe abaddugavu tetugenda kukyuka kati nkijje ku kifaananyi eky'omuntu tetugenda kukyuka kuva mu bwavu okutuusa ng'endowooza zaffe fenna zikyuse. Anti gwe bwe bakuwa obukadde 10 ozimba ettooyi y'ekyalo kabuyonjo y'ekyalo endowooza yo bw'eba ntono ogenda kulyako 7 basimewo obusimi akannya akatono. Naye endowooza yo bw'ekyuka ekitundu kyonna olw'ekikolwa ekyo ky'okoze kigenda kukyusa ekitundu kyonna ekitegeeza okusomoza okutwolekedde si bwavu. Mu Uganda temuli bwavu. Obw'ebbula lya ssente mulimu obwavu. Obw'ebbula ly'ebirowoozo ebituufu. Nti abantu balowooza bulala, endaba yaabwe ey'ebintu ndala. Ateekwa okubaako okulongoosa olugogo buli ali waali ku muzigo gwe alembeke ate olugogo atemako lutemi. Najjuza ne gayiika ne gabooga nga tekyalina na waagasa wabula ng'anyumira okugalaba nga gakuŋŋaanye mu luggya lwe gabooze gabembya wonna. Ezo ndowooza endowooza entono. Kyemuva muvaamu ebirowoozo ebitono. Omuntu okubeera awo nga buli kintu kyonna awulira kikye akyeyagaliza. Tosanga nk'abantu ekikulu ekyo nga buli kirungi amanyi kikye. Nga bw'alaba alinga afuna ekirungi anyiiga n'afuna embeera enzibu n'agamba kati olwaki akifuna. Naye nga ayogera alaba oli agenda okulya ejja erimu ng'alina ture ng'ebikumi 500 awaka. Tebasobola kuzira n'agamu gafa. Naye ng'oli alidde erimu amuluma nnyo. Ezo zonna ndowooza. Kambabuulire tufaanana nga bwe tufaanana kubanga bwe tutyo bwe tulowooza. Ku kyalo kyammwe, mu muluka gwammwe, mu ggombolo yammwe mufaanana kubanga bwe mutyo bwe mulowooza. Mu ssazaawo, mu kitundu kyammwe ne mu ggwanga lyonna tufaanana nga bwe tufaanana kubanga bwe tutyo bwe tulowooza. Era bw'oba oyagala okukyusa embeera towa bantu byennyanja ate tokoma kubayigiriza kuvuba nedda. Basobozese okutandika okulowooza ku kukola ebidiba ebyabwe. Bwe banaabirowoozaako bajja kusobola okubikola. Embeera y'okujja n'osanga abali mu kkowe liri erisoose lyetwogeddeko n'otandika okubawa obuwi nga tebamanyi lwaki obawa tebamanyi na buzito na bulumi bulimu ekyo ky'obawa era tebagenda kukifuna mu makulu bajja kukyonoona bwonoonyi. Omuntu bw'omuwa ente ey'olulyo nga tamanyi buzito bwayo na bulumi bw'olina kuyitamu kugiggyamu kya makulu wanaayita omwezi gumu bwe gutyo agisalemu ennyama agirye. Ekitegeeza embeera tebeera ku bulamu bwa muntu kungulu, embeera ebeera mu bulamu bw'omuntu munda. Ebikolwa byo n'endowooza yo omutima gwo byonna byebyo bw'ofaanana kiva munda bw'oli. Era nkukakasa olunaku lw'okyusa endaayo ne bwe guba mutima mulungi n'ofuna omutima omulungi nga edda kitaffe yatugambanga nti munno bw'afuna ekirungi omusanyukirangako tofuna bujja. Baabitugambanga tuli bato kati bikola amakulu. Buli lw'ofuna mutima omubi oba tolina gw'okotoggera mulala omutima omubi gulinga emmotoka eyabisa emipiira. Ne bw'ogikuma ovuga mpanka tolina gy'ojja kulaga naawe osigala waawo w'oli. So nga bw'ota n'oggyayo omutima n'ogamba oba Johni afunye afune naawe oyongera okugaziwa kubanga ge maanyi go omuntu asikiriza ekyo.
kyalowooza, tusikiriza ebyo bye tulowooza. Njagala okubeebaza okeera ku programu eno, njagala sabiiti eno nga tugiwunzika mugende mwefumiitirize ku ebyo. Weebuuza oli mu kkowe ki ekikubeeza mu ttuluba eryo? Agamu ku ago ge twogeddeko si ssente z'olina ku akawunti, si bye waakakola, ndowoozayo. Era teweepimira ku ssente mmeka z'olina ku akawunti, teweepimira ku bintu bimeka bye waakakola mu nsi. Nedda, tunuulira ebirowoozo byo osobole okumanya wa w'oli. Ebirowoozo byo bya muntu mwavu, bya muntu alina ssente, oba bya muntu mugagga. Ebirowoozo ebyo bwe binaakyuka mu ggwe, n'amasannyalaze agava ku mubiri gwo, ku mwoyo gwo guno okuyingira mu nsi, gagenda kutandika okusikiriza n'okusika n'okunoonya ebyo byennyini by'okkiriza. Kyetuva tugamba nti okukkiriza kikulu. Ekyo ky'okkiriza, obuwanvu bw'okukkiriza mu nsi eterabika bwe buwanvu bw'enfaananayo mu nsi eno erabika. Kale bw'okyusa ebirowoozo, ne bw'oba asuze mu kasiisira nga kataka, ne bw'oba wasuze ewa, ne bw'oba wasuze tolidde, ne bw'oba tewasuziza kikumi, ebirowoozo byo bifaanana bitya? Obwo bwe bulamu bw'ogenda okubeeramu. Mbeebaza okubeera ku pulogulaamu eno. Njagala okubaagaliza eggandaalo lya ssabbiiti eno eddungi. Njagala okubaagaliza ekiseera ekirungi n'omukisa gwa Katonda ku mirimu gyammwe. Abaagala ebitabamanyi g'obuntu bwe biri wano ku ofiisi zaffe Kabaka, njagala wagulwa Peosa, osobola okutusindikira obubaka ku WhatsApp 0757237943, noti 755 73 79 43, esimu togikubako ya WhatsApp